okukebera emotoka ezitali ku mulembe kutani kawanda ku lugudula bombo ku kitebe kya SGS ya sgs yapatanye omulimu guno totoosekue mu kifo awakebere bwe emmotoka zino ng'abakungu baatandiside okwekebe gy'emmotoka ezibadde zireeteddwa nga beeyambisa byoma bikale magezi mwagizi wa kampuni eno Charles Orenya tegeza ndio okebere moto kati kuliko banga gere etana tegeza ebiduka bino ku PPC bia okere baku mwendo JSMB ejenja ulo pipiki ya kusasira mtwali na mkakaga mobi na moto keza byonjo e mtwali mwela mwe 13 bina e saba za mtwali wa za kusasira ku mwe 13 mobi tugenda kebere bintu nga kwegamo ino kubango ine mipire nungi break ye ino kubange ekola um... electronic system ngaamataala wiper city belt ayo ngede kuti emmotoka za buyonjo za kukeberebwa omulundi gumu omwaka ate e netis emirundi ebiri wabula emmotoka ezinasangibwa nga teziri ku mutindo bananyiiziwwakubw ebbanga lyamwez okuzitiriza oluvannyuma ziddemu zikeberebwe mashini yekebera nefulumya reslt twogedde ku lnabagava ebidduka mu kampala ne bategereza nti gavumenti yanisosikola nguudo okukoma ku sipeya we motoka ayingira mu ggwanga nga wabicupilina oku sseeka mu ku motoka enkadde eziyingira mu ggwangand mslbakwanguyize kukututeekauffe ngaensi yaffe uganda ekyali nto tenatuuka ku salyakukebera motoka zaffe aki ezikkiriza n'ezisa z ensal nezireeta basibinegavmenti okugya omutimwa gw'ensimbi ogwa sibbalo ne bategeeza nti guno bandikwitadde ku misolo gye motoka enkadde eziyingira kyalfusebuya yaakusakidde gulieni ku lwa bukedde tvi